eri lifestyle amanya nze waso Emmanuel mbeera wo kubanga kutuusaako byoyina okubanga ogoberera wano nyini ku mutimbagano ne tubanga tukuweereza mpola mpola tunyumyamu emboozi it's just a conversation between me and you tegaba just mawulire buwulire bamboozi kuba kuwayamu ne tunyumyamu mwebale nyoma enabawayo obudere mutugobera mukola omulimu gwa maanyi 0788979975 Rose Constructions bakuzimba kuba plan nebirala baba jeho awe kutuusaako njagala tweyune tweyune Red Terraces ebunga nga ku nomads eno yebbaala ya Shiba kalungi gye yaguddewo olunaku lweggulo yagironkinze ne yagironkigidde ku birthday party ye party naze nga agiranga ku mukutu gwe era nga balina side disco mayekati endongo yakyukamu kati endongo ya side disco mpola mpola bantu bekweka mu kifo n'otamanya nti webali endongo netojera ebyokunywa ne banywa ne biyitingana n'ebisigadde ebyefaananyirizaako ng'ebyo omukulu ono Shiba yategese akabaga akabaddeko banne bemanya obulungi betuyita ba Shibaholics mubategeera beba boogeddeko abo Shibaholics ssaako n'abalala ab'enjawulo abamukkirizaamu ne baserebu akabadde akabagamwita akabagabaga tekabadde kabagabaga yabadde embaga ya ddala okudigida kwabadde wali endongo netojera nga teriko yadde okusaaga banono KCCA yaba raidins oba yabasazeeko KCCA ne polisi yaako byabalumbye ne bibasalako basobole okubanga banyonyola lwaki bamenya amateeka ga COVID-19 ku mbeera eriwo egenda maaso amabala mangi gatandika okubanga gakuba endongo amabala mangi gatandika okubanga gakola ebintu bwe bityo era nga teams zaakuŋŋana nga bw'okiwulira naye not in a joking way abantu kati bakubeddera endongo so ono eno gatandise enyuma negenda ngaetukuta oluvannyuma polisi netemezebwako nti ewa Shiba gugula asala ogenda okumaliza nga polisi ebasazeeko era kigambibwa some of the equipment ezikwatagana n'ebbaala zaatwaliddwa nga bamufuna n'okumenya amateeka aga COVID-19 tujja kwongera okumanya ko polisi penalty gyegenda omuwa nga Shiba at the same time biki ebinagobererwa nga bamulambikira ensonga amabaala ago magule gali open tegakyaliko okubuuza yadde n'akatono amabaala magule ebyaddala wadde amateeka gwe gali naye agasinga bagafuula restaurants nabagamba naye omanyi okubeera muli agambu n'ogatuukako noera n'okwerabira nti COVID gyali nga bali muli balya buli ssanyu tebaagala kumanya buli kimu bakikolanga bwe baba baagadde so bwe bityo webiri ebya mwana muwala Shiba kalungi n'ebbaala ye naye ndishuwa nti management ye n'aba KCCA bajja kwagulenga ate balabike nti mwana muwala ono ensonga ezeekuusa ku bbaala tabeera fayindi nnyo oba bananoonya how to go about the solutions concerning ebbaala y'omwana omuwala ono Shiba kalungi bwekutebe guli ogwoyo anyway naye nga kiki ekintu yakikubye era na representing emyaka gye 31 gy'agamba gy'alina that's good for you namwagira Shiba kalungi n'abasupportive music we're going for all along.